Yes, ku PROJOURN Media atimatu oluvanyuma lw'omukulu Muhoozi okuvayo emabega kawo atimatu nateka kitaawe kunninga nga musaba amajje aga UPDF bwe yavayo na gamba nti muze injala oddemu onzirize amajje gange atimatu kyaddaki yazzeemu ku mukutu gwe ogwa Twitter atimatu nayongera okuteeka kitaawe kunninga bwe yavuddeyo na gamba nti oba bagala oba tebagala ye agenda kubanga atula ku ntebe eyobwa president w'eggwanga erya Uganda yalayidde n'agamba nti nina okusikira kitange oba mwagala oba temwagala mukulu ono ye ayogera bugezi ye tayagala kumanya yakakasizza nti yalina okusikira kitaawe ate era tuzze tulaba nga bakontana abakulu abamu balemezza Museveni mbu muzeeyi tova ku maini ate ng'abalala bataddewo omukulu Muhoozi ng'era bamutaddeko ekigambo standby generator so nga kampu zonna zikontana abamu bagamba muzeeyi tovaako ate ng'abalala bagamba muzeeyi wummula ate standby generator kuyimirirewo so ensonga z'abano bwezi tiwe zichali nenga chibata ina kweda bida nti egwanga ati omuntu ya ino salawo ati ani amufuga wediba gwanga ya democracy PROJOURN Media.